Norecho lumutu wagende mulage eyo ni tusanga ngaba waliyo bwana bu primatures atano mubona nga tugenze nga kachiko ka parliament nga waliyo bwana bu primatures atano mubona nenga mulago erina incubators abiri mu musanvu kati che bakolanga bakwata ngo bwana obuto bubiri ne babuteeka ko muchuma ne babugamba amwe mu bugumiye ka abiri mu musanvu mubugumiye ko muveyo ne banamwe babugumemo. In that process bungi kuba obwafa obozalibwa mu nsi bwetyo nga bwojja emath aliya tu bakubuuza nti bagamba ffe tubadde tetunnakusuubira fa nga yensinja ogenda okukola ki okuwangalira musingo ova mu lubuto lwa nnyoko nojja 1 month 2 months aliya nga olina kufa nebyonna bivamu eno process gye twogerako ng'abasaaga ekigambo ky'okuseketerera ebibiina n'obitta musango mu nsi ezikkiririza mu demokrasia oba wasomako ku kintu kye bayita Watergate scandal mu America. Yes. President Mulamba yalina okurizayininga n'ekibiina kye ne kiswala nnyo kubanga baakizuula nti baali bagenda bali we bateeseza ababavuganya ne babaginga ebifo byabwe ne bategeera bye bakola ki ne bababega Amerika ne bagamba muveeyo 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 muli babi nnyo because buli w'olemesa ekibiina ky'ebyobufuzi ekirala fe otugirawo choice otwonoonera choice you are denying us a choice. We are not speaking about Museveni oba Gundi. We are speaking about alternatives for Ugandans. Tubuza ti muna Uganda leero bwe yeesanga mbuzibu obunene alina alternative. Oba tugenda kubeera ne government nga omuli abantu ndabe ennaku zino simanyi bagamba simanyi CDF byawandiika bye bamuddamu eggwanga ngo liraba tuli naba minister batalinyangako mu parliament. Nolabanga byonna naye ng'omuntu agamba you don't have an alternative naye nga ekikumye alternative ki kubanga omuntu akozesa state apparatus nata alternative nti munnayuganda tokyalina mukisa kulondako olikonde mudi mwene embeera era mbasaba basebo ne banyabu muleme kusanyuka oba kwanalyzinga bino ng'ebintu byabannabyabufuzi tosobola kulaba nnyoko nga kitaawo ali wale alayira nti nze nina akakodi akagoba wano abakazi noona ali wano nja mugoba muobwana ne mugamba era maama agambye era taata akyogedde era bwato bwe yakola ne maama oli eyaliwo yamutta era ne maama eyaddako n'amutta noona amweweredde agenda mutta because for you you are children in that home. Eri bannayuganda nga mulina omukulembeza akwata state funds n'aweereza mu kibiina ekirala ne kidisintegrating olidde kubanga ffenna ekitabudde bano tukimanyi ekitabudde bano nti wajja wabadde wajja wabaawo ebintu okuva eri mu UPC wakati wa lubiri n'otunu bwe baali batwala ekibiina gurupu emu neebeera facilitated negoba ginnaayo nkulayirira nga baasigala ku kitebe era baasigaza recognition ate kkooti be yagamba nti be bakyamu ne baasigalawo ne tukkirira ewaffe mu DP omuntu n'akeera ku makya n'akwata e political party oba gwe omuntu okkiririza mu kibiina mawu ne banno nga mukkiriza nti ena alemu yeesinga obulungi go don't take the party mugende mu kibiina kiri eri kyekibiina kino mukireke mukirekere omukisa okulonda obukulembeze tetugambye mbu omuntu tasobola kulaba nga mu NRM yeri amazima agende ne ekibiina ekyatandikibwa 1954 oli kubanga nga bwayogera mbu nze nina enkola yange ngiteno wansi nze navuganya mawu ng'atwala ekibiina kyaffe I know what it means watuuka ekiseera n'agamba noga nambuzi agenda kunzita nga bw'aba atambula mu district za Buganda nga katugamba ave muko n'ayingira Kampala Wakiso nga DPC we Wakiso we muko namuhandi ngova ku DPC we Wakiso DPC we Wakiso namuhandi ngova ku DPC we Kampala nga bw'atambula muno nga abapolisi we bankwata waliwo omukyala awo mukama yamuyita n'agenda mu ggulu
kamo suvi renti alimuguru chobo kwa santi usubi dali hey, bali ba mtute kayungeyo banku watida wanesambia natuka wali kupolisa awo ya chida lodi na mpolu hii ngandie mpi na yamba gwe gwani wachiwe pankamuma uo menye constitution ya DP ni mpoza constitution ya DP ya tuka diyo kuba penokodi nti polisi ya kukuba ngotuzi zolu chiko uluri wabweru wa constitution ya DP aze penal code penal banga police enforcing a penal code nyinga police yetu liobubi ndozo labye no busungu wanene sebo njagala nkutegeze ntikati echiru menyo kwe kugamba nti abefu disi batadde olutalo olugamba nti fe tetujja kubakiriza wadde okutwala olubugo kuba fe twagamba ba mau mutwale mbugo lubale mubbe fe ne tuvamu Nyeba nubagama, nyembugo tuja zocha, nesabo tuja liocha. Mbutalo luli uo. Nti mugende mweka. Mugende mweka, te mtu wala pati. Obalabe naku zino, balina, babade batambula mwe naku bili. Balina genetically modified audience. Elabu obala, bowe wa yu genda notunulila. You know how they manufacture an audience? Because baba agalaba tunulembu baamani. Nibatambula nechi moto kacha bia maso emere nibalete emere mfumbe nakuzina abantu bafe bali njala era yes ekimoto kacha bia na wano nchilina ku video na wano nchilina ku video sebo nachiraga nabantu nga bagaba bia nechi konyogo bo yali wano yagamba nechi konyogo sebo yali wano yagamba part time yange nechi konyogo yali wano yagamba mbwe tukolanga Yesu na iya gabulo omwenge yali wano kubula moyo wano wenyini te yachegana kuba nali mulaga video njilina wano so let me tell you nga wabasoka basoka gaba bia yes omuti na yenna agama mbuche unyisa nyu kwe techukwe unyisa nyu okubanti no wali wo mtu asobola kwata besi jena pushing out of FDC techukwe unyisa nyorecho na ichi njaga lugamba nti mkuru wachoge do ulira tosobola kuwandisa political party kumulembe guno okuja kunga Museveni ya kukiriza Fewano, constitution ya NUP yeta go kuba updated yenkane nebili wokati kubanga abakola erije twasikira nduza tebasubira nti ekibiina kiri kulana kituuka ku mbeera gye kiri mukati naye buchanga tutwala constitution wali bagituddeko naye yogera mazima baganyo jisa yogera mazima mwajingirira kuyisa mazima kogera mazima ki let me tell you omulundi guli no ku registering go registering zinti ebadde national reconciliation unit and reconciliation party kati efuse NUP bajuwe kyagulandi wala batwaita mukulonda nga abakozi bere kutwa commission abakulu baba fulumiza bano baba itako bakia kakati bwoba togenda kukiriza ebyo bibeewo natugenda kukiriza ngono bwaga nti Gaddafi teyakiriza ngo opposition well nekati ebiri eribia byo yagaliza Uganda because nye bwono okoloti obo yagala oba toyagala enchuka chuka nokuva mbuyinza kiringanga mazi tegazibirwa kubo bwono zibali ne kubo gagenda kugenda gawaguza walala kati ebiri eribia bye mwagala bituke Uganda because temuwadde opposition mukisa atofunda ko naamini yavayo Burundi ne bamusomanga ku mawulire ti okufuga Uganda obulamu bwe bonna okutuusa okufa President Idi Amin ne tolimba bannu ti tuli mu nkola ya bibiina bya bufuzi naye ng'obiseketerera nolwekyo nga nze nga nkubira ku nsonga eno ng'amba nti simanyi ku kkooti zaffe ku mbeera eri mu Uganda bano bajja baligesitalingira oba babakola ekyo babalige naye tebalina gye balaga tebalina gye balaga nti era eno embeera etereddwawo egenda twala abantu okukemebwa nti gwe bonoozi bali ne kkubo nga abantu tebakyalina even bannayuganda nze nina abantu amaka ebikumi ebi bisatu 300 homes ku kyalo bakiyita kkolo bazuukuse mu kiro kimu nga amagye ne gayiika mu kyalo kiri UPDF
nimenya mayumba gabantu ebikumi bisatu era teyeegaana 300 homes wagenzeyo leero diro ekiro kimu waliwo omukazi omu yabadde Naalongo ng'alina abalongo omulongo omumufu tokanga ekyalo nkyogedde ngambye kolo ekyalo bakiyita kolo nze mubaka w'ekitundu ogambe munnayuganda ali mu mbeera eyo titalina alternative titalina alternative ye UPDF nkyogera kikakasa for any reason teri muntu abeera ne bannayuganda abasula mu mayumba 13 agenda kiro na raiding ekyalo nakireka ku ttaka kati yogera ku lubiri gy'omanyi njagala enkyankutwala ewange olaba ekyagudeyo kati yogera ku lubiri gy'omanyi nebweba reasoni bannayuganda bannayuganda gwe ekyatekesaawo National Housing Corporation okimanyi nti mu nsi endala gavumenti egamba ne bannanso bazimbira amayumba ng'ojyotya n'omenya bannayuganda amayumba nobyendiko byendiko nti nno denying ugandans kyovaolaba bannayuganda kati babayisa bwe batyo buli muntu watudde bamukuba ku nyanja bamusuula mu nyanja azimbye wano ntozimbye mu lutobazi ali wano ntoli because Ugandans don't have an alternative tetusobola kubeera mu ggwanga wekati osobola okuba osobola okunsirisa neme kwogera naye naawe wenyini woli toli safe naawe wenyini woli tuteekwa okuba mu nsi nga gavumenti eri mu buyinza emanyi sikola bulungi waliwo abalala bannayuganda basobola okuba obukulembeze n'olwekyo omuntu akozesa state apparatus and funds n'aseketerera ebibiina n'abisuula muli nnyo eraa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 
asana aveyo yeganye nyoro amushana bagalo omushana agambye byabakama tasobola kugoberera mateka na wandi sachibina tasobola misquoting le kazi le wa I don't misquote me I told you I know the procedure yes tasobola le procedure tasobola ndagane kujja kwa Museveni ya kazwa kazwa mukorana bwe kazwa wandi sachibina byabakama tasobola kugoberera mateka kale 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 kutegede kazwa mukoroka so okusokela dala bana Uganda bayino kitegeera TFDC nga party tuzze tufuna obutakkaanya obumu atali nnyo mu kibiina ayinza obutabutegeera naye mubadde bojera bikosezza bangi nga nga bubadde mufiriddwa n'abantu bana okusookera ddala bagamba mugisha muntu moro abaki frontinga ne baleetaani amuliat bani bamunyagwa ne group ye ne baleeta honorable Hamriati fe ne batukuba ne tusirika lugana tono mola naye abavu kwa tujja kuva mu kibiina cha fe nyama yakati nga yalonda mu kishamu obuye chagedda ngoja kidogo ne tusirika ne tugamba kalchono chi ne tuga kale ne fe tuva mu kibiina obo oli molo bamugobye katusigale mu chi kibiina kisigaddewo ne baleeta owaabwe Hamriati muddakika ntono na ye ni bagamba nti mall waliwe kibuze kinzo okwebuzibwa nti gwe buli akukulembera nga sigwe okulembera mall time wene tuka tujja kubinyonyola na ye ekisooka tebayina ekibiina tekikulemberwa bigambo ebiina by'obufuzi biine teeka eribifuga Political Parties and Organizations Act ya 2025. Akatundu aka 2005. Akatundu akabiri mu 5 kalaga bulungi kibiina kiina okujibwawo kitia. Nikagante kibiina kyo kijja kujibwangawo. Nene nikakujuliza ngosinzira ko katundu akabiri mu 1 mu Political Organizations Act Section 21 nekagamba nti ekibiina kino kijja Electoral Commission enye kijjangawo nga tekiri compliant naye nga tena kijjawo era ejja kiwandiikiranga okijjukiza akatundu ak'okubiri
nechigamba okujja konga kinabanga kiri convicted nga wali wabachitutte mu koti ne bachiwabira okusinzira ku katundu 14 nokaddamu katundu 14 castipulatinga bulungi biki ekibiina ky'ebyobufuzi wekiina okuba nti bachi di registeringa nanti era mutekalimu wadona akati kwa wekuronda wakataina seyo na yu na kumbwa ichibina nga mwaga doksara umo menjini mwibu yes chisara wo ngechibina chisara wo nga abasara wo wamanyi ugea na webu za nti waboga nda kwa delegates conference ichibina chona wabawe mitendela delegates conference tebalo ndabuli yomu kujia kubela mchi mu delegates conference nti singa tubadde n'obudde ntandika ku examininga bani ababadde mu delegates conference eyo abatuufu abalina okubeera mu ogenda okumaliriza nga byonna bibakoze biri void ab initio naye ogenda n'osanga abantu abatali honest naye obuzibu kyovola abantu oluusi abamuffe tetujja ku programu nga zino kwe kuba n'abantu abatali honest izo nuna libu nambozi mumanyi kyalowooza ku besigi ku mutima era onalibu nambozi nga wandise ku Dr. Besigye nti yomu abantu alitaka lya Buganda nze by that time kubanga naye twanyumya ebigambo bingi ne onalibu nambozi embe sijja kwogera wano naye bwana aba ayagala byogere njja byogera ono era mmanyi onalebo nambozi olunaku lwatandika okuwagira besije n'ensonga kati bwatuuka wano olwokuba alimu anyway I will not go there ekyokusatu ogamba nti zino lale zibaliko genetically modified do you know what genetically modified mean obuwagizi obugetegete kakati gwe bwokola eyiyo obutali bwa simba gwe bwokola ebibyo tetubukola ki owulira bwokola ebibyo gwe bibyo bituufu naye olwokuba owulira oyagala kunafuya muntu byebyo biki bikyamu mbuzi nandisabye olwaire ogambye Norbert Mao bwe yatwala ekibiina nemukola ki nemugamba Norbert ngwano twala ekibiina feka tugende era ne bagenda dipi ne bagirekawo yandibadde wa mazima fe nze lw'ensonga lwaki nziza okwogera ku kino manyi these people they don't know what we went through okuteekawo FDC tebamanyi kuba n'abamu tebaaliwo basanga tumaze otereeza ekintu temumisinga Dr. Besigye bwotunula ku ngeri gyemuleka nkubuulire kubano bonna kubano bonna abali wano teri ansinga kwagala Dr. Besigye bano tekuli nabo bakimanyi tekuli era mu kibiina nze omu kubatandika enteeseganya tulabe tuzeewo tubedde tutya awamu zaali zigenda mu maaso naye nentambulamuko nga twogera kyova olaba nti ebintu ebimuzirabika omulala naye yali azikulya naye taliiwo naye ensonga lwaki ebintu ebimu tetusobola kujja kwogera tusuubira nti bannaffe tukyasobola kyovola ne mu resolution gye babadde basoma number 2 mwabadde mu reconcile so kakati tukyatuula nti tukyalina time y'okulaba nti oba tuddamu okukola ki okubeera obumu naye mulimu bakajjajjatta nga bwowulira abagaa nti kakati singa Dr. Besigye aba avudde mu FDC ayinza kujja waffe ayinza kujja waffe kati nafuna bwafuna omuwaatu wanga guno bwafuna omuwaatu wanga guno n'alowooza nti ajja kwogera ekyo kyenjagala owulire speech ya Dr. Besigye gyo yabadde ayogera ng'abalala bonna boogera bagamba okutandika ekibiina yabadde message yabadde unification kakati bano bakajjajja ekisooka kankubuulire
abakulembere cho lwagama nti bakulembera katonga biki yabo katonga nti bebakulembeze tebamanyi tebamanyi na kikigenda tebamanyi na kike kyaya ulaba abaki they are just there because ba following muntu Dr. Besi jina mane nchana gati nginzi mu FDC bunyago bilebegawo byayogera bigina mungu era ko wano you will follow omugenda ni abugere ncha nayogera I know ono mukama wange yali mukama wange mu parliament kabanda omusa mureke ono yali mukama wange mu parliament yali chama yako sasa ni respecting but I know Besi jina kere ncha naga manzize yo mu FDC na yajja ajja kujja I know unalipo nambozi tagena mu ANT Besi jina kere ncha naga manzize yo mu FDC era kadingi ajja kwogera bulungi tibesi kye yakoze kirungi okudda mu ki so gundi etulolide kimu instead of okutandika ekibiina ekipya as FDC yes mwena kwogereza Dr. Besi jakomeye mu FDC wanga bwakomawo bano bonna bajja ekyo kituufu let me tell you bano bonna abakulembera tebalina mitwe gyabwe I'm sorry and I insist on that you start to make the energy to the need si jaji menyao because I know nze kumanya minyago tuweza kukiriza kintu echo bana Uganda balina okutegeera nti ebibiina by'obufuzi byonna birinamu obuzibu okulaga nti Museveni ayinamu omukono bw'otunuulira byonna olova n'enyaremu yennyini kyova nti abe enyaremu era balwanyisa piru Yaba roza chibichi Museveni Piero yu Pirao Bwena mamanyisa Piero yu Bamaga abeni yale mbali origino Maka antibano Museveni aleta chi Bano okuba dispressinga Nore songeyo Njaka latuwe kupite issues Na dela fabali kwa opposition Techini nache chitugasa Okujo wale Kakubile bakuwa muntu Ngaba muita moro Na yoro wale lo chance webaga nti tuete bibine byokwegatta tukole tubere wamu national alliance something muntu gwe basosa kuki because abawa face naye muri bakuba muntu kye batamwogerera wabula munyagwa muri babinyo kye batamwogerera kye batayogerera muntu quid pro quo arrangement something for something yogenze wa saba samize president Museveni nkwacha kula ba I think just in gambia nyina chenyunyo saba samize ogure ya mayembe nkwanga chakulabira konti gwenanda alo yagala bugaga nokamba kangene ngula mayembe wa saba samize ngaleta wakatu gaga wali tugenda okudda mu kyalo nga waleta mayembe mu main house tugendo kutuba tukyali ogatanisa okusaba zi sadaka kubanga oli ayagakuwa ina byayagala naye sadaka gasaba abaana gasaba biki so bwe kibeera nti abantu bayinza okutuuka nga famire ne bagamba no esabu lino tulyokye ngabaana liri mu nyumba gatoi na shotaliza mayembe gakabira musiri ngigakabire eno nimuga tuliyo bete mufulu ya mayembe tuliyo chetu zimbedde antu kufete kuli morogo asobola gafulumya katigeza kokulaga echago mu FDC omukono gwa president Museveni gwayingira olabiye president Museveni waishize ebibiina ebitono dipiche yagikola wakirabo dipiche bina kitono kyali kitono kwa FDC UPC kyagikola wakiraba ku butono bwabyo kati atafunye ekibiina ekyenkana FDC ayingiza omukono gwe tasobola waliwo akasiwa kasoze nkakuwa second asset bwe tuba tuli mu programu eno njaga tubere serious era tutegeeze bannayuganda ebituufu by'okubategeeza saagala tugende because biyinza otuwaliriza okugende ewaki nti bw'ojja n'ogamba nti munyagwa ne kasozi bafuna sente okuva wa Museveni bannaffe abaliwo ne bagamba nti tuteekawo olukiiko lukola investigation ne tusaawo olukiiko ne tulikiriziganyaako era kasozi ne munyagwa ne tugenda mu lukiiko
nabana abatu wa choosing ne bajja mu lukiiko ne bawaayo obujulizi obugamba nti fe twagenda muki nti bano kasozi ne munyagwa bafuna sente okuva muki mu state house ne bakubuza obujulizi ki nti gwe omujulizi eyakugamba nti nina mikwano gyange mu state house naye nga tuyina embeera zebeerawo nti naawe agamba nti bano bafuna baali bakuwayirizaako nga biva mu state house ne bakuwayiriza okuwayiriza tekitegeeza kufuna ne baali bakuwayirizaako nefe netukolaki netusirika olukiiko ne lukola verdict ne lugamba nti okusinziira ku bujulizi obuleeteddwa nga naawe wooli bino ebigambo bya ERC netugamba nti ERC mu lukiiko nga verdict eri mu kkooti y'abammemba ba kibiina bonna nali nsuubira omuntu achusing okujoga nti nedda ebigambo bye naleeta mu kakiiko kino na kino na kino temwakiwandiika oba kino na kino na kino tekiri ku likodi ekikakasa nti ddala obujulizi nabukola ki nabuleeta kaakati bwe tunaagenda nga tuzimbira ebyobufuzi ku blackmail ku bukyayi so eno no charge ita blackmail that is it bano bibogerako tebiriyo tebalina bujulizi njagala bujeyabutekawa simbane ja kulungamya debate nti omuntu mwedda kika zayogera amalirize ankati olwo omuntu abasaze chronological gundi yange gyembadde ngoberera but what I was trying to tell you teri musango gutaleka mukululo honorable kasozi yasoma amateeka akimanyi mu criminology gyetugamba teri musango gutaleka mukululo FDC kibiina kyabantu abakulu nga bamaze okukwata omunyago gwabwe Katonda yabaanika bo benyine beekolera ensobi ne bagenda ekiro ebyo tetujja biddamu ekizibiti ekimu ne batwala ba bribingeko Dr. Besigye wabiwulira byonna wabiwulira omukulu nandala byali afambulinga na byonna zijja ku radio yange nanombuuza ate wa Besigye atali kandi tolezo mutwali yakukola ki ate Besigye bazimwanaafuna baziterekako akalulu kagwako kagwako alaba tebazinona kakati ekyo that is a settled issue ekyesente ekyo kyaggwa kakati Pulezidenti Museveni wamala okuyingiza omukono mu kibiina nga FDC waliwo omukolo gwadde gwa fundraising e Bugisu simanyi oba omukulu wa Pierre yekavalinza evakette eggwanga lino woteeka okuba walabye omukulu nandala waba kati ayogera ku Pulezidenti Museveni nakamu fesi ne bwebeefaanana kati body language bwogisoma ŋŋamba body language gyalaga ngaayogera ku Pulezidenti omulabira ddala nga ayogera na mukama we yennyini so nti Pulezidenti Museveni alina rekodi nti wamala okuyingiza eribo enkokola tadda mabega enkola yabayeekera kakati bannaffe bwebagamba nti okusinziira ku nsala ya kkooti eyazze kubanga ffe twali tuyise delegates conference nga delegates conference twali twagala tunene mu aripoota ya honorable Kasozi aripoota eyo yafulumizibwa naye ba petitioners abavaako alipoota eyo okufulumizibwa oba okuwuli omusago gwe okujja ne ba petitioninga eri mu kkooti esingayo ye delegates conference mu FDC netugamba chairman ne bampetitioninga ite delegates conference na agenda yali very clear abakulu bano alinga omukulu Jamali wante nadduka mu kkooti ng'atumiddwa gurupu ya kubanga vice chairman waabwe nagenda mu kkooti nagamba ono yeeyita kyatali gwe musango kkooti gwe yepronounsinzeeko nti tetusuubira nti ono kyeyali yeeyita teyakiri ono yali chairman omujjuvu naye singa delegates conference eyo honorable nandala teyagitabangula n'agireka negenda mu maaso ojjukira ebusaabala ekitaali mu FDC honorable Kasozi akimanyi kano Besigye yavuganyanga nejo n'omuntu naye eryanya eryakozesebwa the brute arm eyakozesebwa kuba members ba FDC mayinja ga mizaani gakuba bantu abantu abakuba abantu members ba FDC bagadingibwa magye kikulaga nti mwalimu omukono omulala gwali invisible ate gwali omanyi nti wantu natuukawo anti mwemwali mmanyi nti sente zikola buli kimu
wali wali kusubira nti omusango gwa bilioni azuga bateka kuinzo gogo togayanga chezinze my brother. You see, in politics, akasajja katono kanyomeranga mitala wa mugga. So chengeza ako kulaga nti bantu we bagamba nti no, tuyina okutandika vehicle empya na yeno in the meantime. Because parties are vehicles ezili meti okututuusa mbuyinza. Mm. Parties si dini, si gwanga. A party can be dissolved any time. Katika hunalibu kasozi ya bagamba, it's an abomination okuchogerako. Kanso kasozi. I want you to look at obikule constitution ya FDC. You are a founder member. That one I know very well. Luachi Article 36 mwajitekamu. Igambi itia. Article 36 jirukuli. You are a lawyer. Kukiriza. No. Article 36. Onanzikiriza njimuwe. Article 36. No, ngirina ilanjimanya. Article 36. Anti igamba weti. Dissolution. Amakuru the framers of the this constitution, the founder members. Who are supposed to dissolve. Bama nyatu wajakumira point of the dissolution. That the National Delegates Conference may itibwa chairman birigwa kwoti goyakakasiza all the special conference may dissolve the party by 2/3 majority of all delegates on the National Delegate Conference and transfer the assets and liabilities of the party. Yeah. There must be a notice of at least 6 months. There must be a resolution from 2/3 of the district's conferences. The resolution must be supported by at least 80% of the attendance of the delegates' conference. Kakati chiweche tuita literal meaning. We have what we call the literal rule of statutory interpretation. Council knows vuno oruzunga bwe rwogera plainly. Omuntu wa gama, the National Delegates Conference may dissolve. That's okay. Meaning nti obuyinza obu winding up ekibiina National Delegates Conference ebukola ki? Ebulina. Munyagwa. Bwe bayera binga ensonga zijimatiza oba waliwo ensonga zijimatiza nti egalewo ki? So you had the 2/3? So, Leave a little bit. FDC tujijawo tutandika kibina kipya. FDC bali bajitandika yava mu bintu reform agenda. Reform agenda. Charlie, reform agenda na chini nyora kwa wanu reform now. Nebo ulabechi poster ya Dr. Chiza Besigye ya 2001 yali ya yellow. Reform agenda, the agenda of the NRA. To reform the occupation. I don't know. They are not quite reforming agenda yabo ya NRA. Ya watu wala mwusi. Kwa hiyo information ina ye? Ye mkwa. 2001. Tewali wo political party yonna yalina langi ya yellow. 2004 bwe bagulawo ebibiina by'obufuzi is when people who claim to have been aba NRMO bwe baadoptinga yellow. So by 2021 tewali wo any political formation eyalina nga bwoga nti agundi oyo yefaananyiriza yero kati ngono kati gyeyefaananyiriza n'olwekyo yefaananyiriza movement. Dr. Chiza Besigye yali political commissar
okimanyi bulungi nnyo NRM owa NRM era bw'ogenda n'onoonyereza ku videos ezimu ez'enjawulo agamba nti ffe abayina aba movement kala yaffe n'abanga ya yero ayo aweyo nga you check nkimanyi waliwo NRM naye bino ebintu ebimu wali tobigoberedde bulungi so bwetunuulira ebintu ebimu ebyenjawulo ebindi mu kugenda mu maaso buli muntu yenna yava mu nsiko nze nagamba abantu bano bakuba tebabijjukira bulungi teri muntu yenna yagenda mu nsiko mbu ng'agenzeyo kulwanirira Pulezidenti Museveni afuge saako olugero lwa kapa kapa yali mu nju ng'emalawo emmese emmese nezitula nezikola olukiiko ani asibe ekidde mu kapa naye tukoze tutya kapa ng'etumalawo nebaga nti ani anasi tuginoonyeza ekidde kati ekidde mumese emu n'ekireeta endala nega nti nze nkireese omulala agisibemu omulala asibemu ekidde Museveni yawe yevaamu n'ayambaza kapa ki ekidde abantu bonna abaagenda mu nsiko obuyinza bonna baali babwagala kyova olaba baagamba besige nti obuuse you have jumped to the queue obuuse layini si gwobadde oddako besige omutima gw'okubeera omukulembeze wonna wonna tegumugwangamu oyagala oba toyagala era ne bwe yavaako emyaka kumi ku bwa pulezidenti yasigala ng'eraga nti nze obwa pulezidenti mbuzizaayo naye ate bannonze nze fulaga beyala era FDC ni we yali FDC ng'eri najja nankumbi era ye yakolawo peoples government ono mwe yalinga minisita kiba nti gwe ŋŋamba kiba kitegeeza era baasigala bawakanya obukulembeze bwa FDC n'olwekyo omuntu yenna bw'agamba nti no Museveni yaleese sente mu FDC zigimalewo balimba Pulezidenti Museveni era yagamba Besigye akole gavumenti ate nga muntu amaze okulonda leader of opposition mu palamenti ono ye neyeyita peoples ki pulezidenti kyokka ng'ate ekibiina kirina pate pulezidenti n'akola ne kabineeti ye n'olwekyo omuntu yenna okuvaayo n'agamba nti Pulezidenti Museveni yaleeta sente n'aziteekamu eri bukulembeze omusajja bwamulinnya ku mutwe buli waabeera ayagala y'abaakulembera era ono ne bw'omubuuza ali wano y'omu ku baakulembera ekibinja ekyakuba mugisha muntu okumuteeka wansi mpozi onaga nti njogedde byaki naye nimba ebintu byo byekasitaali wano naye byomulumiriza waaliwo oyo naye gwe waakirinjuliraako kuba yansirisi kyemanyi yali ku ludda olwakuba muntukale kakireke nsonyiwa agambi ekyo kireke okyerekereza nkyerekereza tudde ku mulamu eyo vaayo tugende kabaguli era bw'otunuulira bw'otunuulira FDC teyakubwa Pulezidenti Museveni nga bwe bagamba nowe FDC yakubwa bo bennyini bennyini abagirimu Pulezidenti Museveni banenya wabwerere bennyini be baatabuka okutandika okugisanyawo ennyumba yaabwe nga bwe yali bo bennyini bebaagula amayembe ne lubaale abatawanya exactly ne mwami honarebo Kasozi ali wano ne honarebo Munyagwa ali wano ekya Pulezidenti Museveni baagala kwekwasa kyekwase beno bennyini lwakuba yaŋŋaanye ng'omuntu munno bwagga nti kati ekyo kireke naye kano kankoogere katono barometa akasameme yogera naye obaamu ne munno bwagga nti ndeka wano ndeka Pulezidenti Museveni yagamba nti mugisha muntu yali moolo ekyo era nakyo yakireeta kubanga olukiiko nze nali ku TV mugisha muntu ng'akola press conference ku Afrikana n'agamba they called me a moral
but time. Nanyumi yanga na. You will know who the true moral is. Time. Time. Nasiri kila mawa naru mamanyi. They will know. Karimu mumu awamanyi. Who the moral is. Mbuku bengaru. Webigenzo kuhunzi kila webiti. Kubanga bebaga amba mujisha muntu nti moral wa President Museveni mbega. Nurocho gwenga tunabaga matindo President Museveni ya mazeo FDC. Mwemu haje marida uwa. Political parties zino. Era President Museveni. Tuamu uzanga. Hili wachu ukonstituiti zinyo kumbabazi. Atenga besi jiyari na amanyi ukusi ngambabazi. Atuka mbimogera kote mbite gina mchali wana bato. Mbabazi we na RM. Akutuala ko 20%. Vesi jenasiga za 35%. Siye 55%. Mm. Obeda tuchajirini. Katusoke tuluwane kubafe mbabazi baba datu wala. Mm. Tubaje yuba tunamala. Tungende tuangangani. Besi jini. Atene mkonsa besi jini. I don't know. But they are bad people. We are not the ones you who use sent. It, you use it. But we are not the ones who sent seducers there. CF naye betuda kuchine chaban bot tebayinza kumanya ntino buli lwoli mbirira munno ekintu kyomanya ntino si kitufu olwokuba gwe oyagala kusigalanga ofuga obera omalawo kintu kyomweke kyewetandikira bano benyini bebemalirawo besi nibaleta lukwago kyebatandika kino olaba wo change je kinakola kabana si kipya chebata andika nga kirimu ne lukwago lukwago yakola ko dipi manya subi manya nakola ko chi ngira vuruga dipi kainza kujeno no musubira mu kusigale ka FDC chechim yagena nakola ko manya delegates conference manya yero wero manya nagene mitiana manya nagene nakola delegates conference endala obamba emweri mbale endale limitiana kakati yazimu FDC akamala mu mwaka gumu ate yagama ntino nanda la FDC yakamala mu mwako kugamba kavu yoka jeri mu DP msupi na walala wona akalese kakati there is also TJ akati akalese kona akaba BMW FDC nzere ekawefube kati gwendiko gwe kuandika ba munyagwanga mu Piero yu astagafu yes ineza mbali umukuru mukomeko nda sokoreke atonotera nakungamba ati munyagwanga enda kuembizi oji nda mugambe cha chimenyewo tokora muno to mukora chintu bwe kityo nawe astagafu kubanga bano bagambanga nti fe muntu obagenda agende mu ANT naye bwogenda okukola ne microscope ojimana nojitambuza paka mutima gwa Olebo mnyagwa. Aulira ya gala gena mu ANT. Ulewa guwe chachigami ya staga fulira. Nga chidiye chagi. So asoro gena mu ANT nenga tazem Piero yu? No, nga kwa ala yido kutajamu Piero yu. Nyeri ya laida. Ntitasoro la gena mu ANT. Wakili okufa. And all the leaders were former army commanders. Eh, neka tipo mkuba mtochi voti. Aulira mtima gogo na. Ayagaruna mkansi. Eron mugisha muntu na simbula agent yono bulungi fwa bamanya ebyo mpira na mulamuza kumanga ngabo entunulire ekintu kyo kuandisa kibina kyebyufuza ono abadde yeri restricting atayagala kuogera ta nga wakanya omujega atinga yimusiru daladala sikutegedde you know what this bwoba wakuba opposition oyina okubanga oli mugezi nnyo okusinga afuga oh yeah awo ngutegeta so kyobola ba olw'okuba nti abaali bawakanya Gaddafi entegeera yaabwe yali wansi wa Gaddafi Libya teriwo so mu wembe redactive mu byobufuzi bine birimu registration neberala nga waluwa yogera no uliriza ba Dr. Yokole Park ndoza watula kona yemu mu parliament batana kwa kusab meeting ona nisi yu mgenzi ngo uliriza fine NRA twa voting nga gachibasi nituga na ingo uliriza
anewe mwenamu uliriza udoko nekioni watani wakusabu meeting ngo uliriza you get in other words bali batono but ngama magezi but singa twalinga vo in other words if singa tebali nga tubasinga singa nicho twabane katetemuli bawanyiwo kuchi bawanyiwo kuchijawo because wali mwa bali bawakanya nga ba magezi now it is the reverse olumulaba kabika kuba ina magezi naye nga byakwera byacha kati ni ubuza katemba yache. You see, Uganda as a country, mbade ntuse kulewe elooza, maybe tuigira mkufa. Indeed, tuigira mkufa. Katubo gamba abantu, kasasireta. Kituchumanyi nti kasasireta. Singa wachaba gamba ruli bandu kusekerende. Nye kati, nye chwee miezi mkaga. Nugamba kasasireta. The same opposition zibanu. Abakubane mpaka bajaga yali sani arana cyane mucibera ko umwaka ngaga tisubura kuta yali sani ibera mu 7 abina mu mukono yenjogera rero no katwa boina kasasureta abantu ina bridge zitwarwa amazi wetaga opposition which behaves like this nde eve mu kitopiki cyetudiko kati ngaro kwago the road mayor wa Kampala 2 times ayaliro ya mkujao movement system msayate kawanga semu ogerere naka kanyenda kufafagana ile kutoka commission na benga nzija wa FDC ndi kuwa succeed nga yata na achievement ruyari kakati nagamba wana zambari besi jimumanya I know ADN msayate mkuze mulaba since 1990s nga yakayingira lukunji yaya buza abantu nga imiride mu rugudo na escort sibe nga ntunda amenvu lukunji no mura that's going person namura ba I saw him what is person about tata namugamba what is wali wali nange why are you from rukunji kenze ali ntunda amenvu ni murabanga abuza akagasabuka kasanti ya mulaba eh namuraba eh nga ina pajeros 2 za white imunga escorts zagukora ki ngabuza mtunda mevu ngalali ngaina ku kibo so is that when I saw this the first time and what did he do I said he was greeting people in the middle of the road nchogere kachitoke kindere mu rugamba yari abuza abantu ngayimiride mu rugudo ngagotunda mevu ngane tunda mevu ndi tumutunira wetite ne go kubina ina MCA ne kugamba wanu besi je tasobora kubera mu kintu nachivamu katakitadde wansi saku gamba wano gwagwoko piringo chogera saku gamba wano the only failure EABSJ yarema ku destroy ngaye naremo na yesi nga yafuna way out na yari agenda kujiteka wansi museme ni amuremesa bulemesa neza mbali now just tovoraba one minute ngamaza wewe tovoraba just one minute agenda ye ya reform agenda agenda ye wa reform agenda baji padero padero silika na nebona azimu kuri umushana agiye ikintu kino ku record bogama anti besije tava mu kintu ngatakirese wansi besije yave na jana nkumbi nga nechisanje secho kubikwa pate president chinagu wako ne barunda jeno muntu ya olwekibina ali akirese wansi okay kugena mazo basi jenze manya abantu berukungira waro abatamwagara abaruza mbiyavuka queue I was a member of rukunje development committee nga cha person wa UBSJ ne rwane muje mu maje you remember very well geno jibuze jeri now so ne ngamba wano tasobola kuva mu FDC nga tagise now kati kiche kiriko gwe muramwe oguliwo kuta FDC sigo gulukati yes but yali ne bamugisha muntu was chiza besi jeza ame kamanda ne yekigendura ati yekifura kugamba ati we are talking about killing go boya gara kuvana mu NBS so ulikole so ulikole jise can't you move on did he kill the number the resolution we are discussing please munyagwa take notes okay the resolution we are discussing today since in the same ramwa gwa kuta FDC they have resolved to kill FDC at least in intention yawe you get so chiri
oba nakuulide bubi. Very good. Kakati, so it has fulfilled what I told you then. Can I give information? Just to confirm what you are saying. Lord Mayor, Baba Yogede FDC Agame, ina lilai, wa ina lilai, Raju. Because the Nandalas have killed the party. Bagai bachisi. E yanti, Nandala mazo kutechi, a party chovala Lord Mayor has made the way. So, kakati, nzenjagala reflectinge. Reflecting ku priambo yawe. Priambo yawe gamba. Gwe baluwana na ye. Abatemula. Gwe baluwana na ye. Abducts them. You get? Gwe baluwana na ye. Abajuzza makomera bali muntana. Kakati gwe baluwana noyo we isaboti. Na inga gwe baluwana na ye. Is armed. He has an enemy. Bwana na ye wali na ye munsko mumanyi engeri jakola ogenda mugembu zizino very comfortable. Actually I was sharing with someone oyegala boba kole bacho. No, we are doing analysis. We are doing analysis because I'm looking at a Kano wa NRA of the National Resistance Army. Aya beranga mu high command nga ya treating M7 amanyi in and out kusinga no kusinga. Where is Saboti? Are these the games you do? Kakati, the Sina right kugera linyariye. Not here, but somewhere. Okay, ogenda training around to Kenya. Do you go with the platoon? But a conference is limited. Say training. No, a conference recording number. Training. Who was the facilitator of the conference? It was a conference. A conference on IT. We said, Uroza Kenya was through. Kwa kwata ni wabate kamu chiburole ni wabaleta wani wabasole no. So are you condoning that kakati, actually? Uroza na ukura msegen za sato. Echo chiburole. Chinumye, ba itaku boda za Uganda, they went officially, ba itaku boda na itaku ya Kenya. Na eno, noto wala platuni. But, The bali bagenze training amaje platoon ulimirwa amaje bali bagenze mu conference platoon kitegeza namba. So the kakati bali eso bulimbo bulala bageza kula court. Please, can you control munyagwa akuliza ajja kubuliza atana akola ki kakati court ya bagenda mu court bagane delegates conference ya they injuncted in the delegates conference on the Jack Savage. Bageza ko bageremese bibigana batwala to terebuka bamwenda taina rukusa okoyita delegates conference. I think court resolved niga no he can go ahead and call a delegates conference. Delegates conference amazo ku submit now kakato ojawa roka segamba nti eyo delegates conference ojijawo na limiterio ngobere nagoberera mukisha muntu nga registeringa ANT nga mpozi mukuru M7 akuteredde mu stamp na alagira electoral commission owandiise ekibiina bano tebayina capacity ewandiise ekibiina ekipya before elections kale ngera naye bogedde nti bayina obusobozi obw'okwekwata ku kirala ne bayingira mu ekyo if you are talking about registering political party electoral commission gye bagamba nti ebbira M7 nga mpozi bayambyeko because bwegaana you can't and tu tebayina capacity that I can tell you bisoro kwago groupu gye bala bakatonga nemunyago wabo tebaina capacity e registering a political party under this electoral commission bwesala mu kubera strict kad one of numbers it njala tutandikira what is the fate of ababaka na dalaba FD saba ingirira ku kadi FD saba di makumi ya satu no musoro 12 bajja kumalaka ekisanja kyabwe bajja kumalaka ekisanja kyabwe Zendo woza ene songa eri more of a political issue than a legal matter. Era njagala kujihandoli inga njogereko inga ya byabufuzi si nsonga ya koti. Si nsonga ya koti. Na mane bobo ogera ka bakana we. Na nsonga ya kame. Neto nzi. Wange. Master of Brakame. Master wa gundi mulala ya gaya. Master. Propagandist.
bansonyiwe mbadde ngamba nti ole bugabanya dogo abiye kugambye kale ero mpadde atuunzike kati wazawo kujambia mfuzi chemu kole nale mbanangi mujitute kwa nakali mifu mirundi abantu batu peyaleta vanji mirundi ya batu peyaleta vanji wanainawa babidi ale ame mugenzi mulekawo mule mirembi gere maso mbutunu lidebi mfuzi ya Uganda na Gambi sagala nyoku gena nyowala na ye omkuru aja kunyinyola nti musiko bali ababimanyi Yari yari musiko ne bawisanga musanze. Yari musiko. Musanga tunda mevu yari. Naye yaje na bisoma ko kuba yari interested. Seven yari alwanira luwero. Kayira inawe yari alwanira. Ne nkwanga ngata tibanna mutta naye inawe yari alwanira. Ninga bona target yabo ya Obote. Obote. UNRA. UNRA. Ne batu kechisera. Obote.